kano kabeera ka lipoota yambeera budde okuva mu kitongole kiggwanga kivunaanyizibwako byembeera y'obudde. Ebitundu ebimu omusana gwaka so nga ate ebimu enkuba etonnya, wabula butugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde olunaku olw'enkya ekifaananyi kiraga nga omukuubo gw'enkuba gukyekumidde eri ebugwanjuba bwa Ssemazinga Africa, kikola nga ebitundu ebisinga obungi mu nsi yattu ate era omusana gubadde nga gwaka. Bwetugezaako ne tulaba ate olunaku olw'enkya ku makya tusubirawo Luwandagiriza okusingira ddala ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale so nga ate ebitundu nga Mubende omusana gujja kuba nga gwaka. Eri ebuvanjuba ebitundu nga Jinja, Tororo tusubirawo Luwandagiriza so nga ate Soroti era omusana gujja kuba nga gwaka. Eri ebugwanjuba ebitundu ebisinga obungi Kabale, Mbarara, Kasese omusana gujja kuba nga gwaka. Kujjako awo Masindi tusubirawo enkuba okutonnya. Ebukiikakkono ebitundu ebisinga obungi Karamoja paka Luwagulu ku Butiddo omusana gujja kuba nga gwaka. Okujjako awo Arua tusubirawo Oluwandagiriza. Embeera budde eno ejja kukyukamu katono mu biseera by'oluggulu, ebitundu ebimu omusana gujja kuba nga gwaka, ebirala ng'enkuba etonnya. Bugumu okuba ku diguli za 28, Kampala, Mubende, Masaka 29, eri Nakasongola 30. Ebuvanjuba nawo ebitundu ebimu era omusana gujja kuba gwaka so nga ate ebimu enkuba etonnya. Jinja 29, Tororo nawo 29, eri Soroti 30. Eri obugwanjuba era ebitundu omusana gujja kuba nga gwaka mu biseera by'oluggulo. Kasese bugumu kuba ku 31, Mbarara 29, Kabala 25, Masindi 29 era waliwo n'Oluwandagiriza. Eri obuvanjuba era nawo ebitundu ebimu omusana gujja kuba nga gwaka okusinga ddala mu Karamoja bugumu okutuuka ku diguli 32 paka Kitgum awo Gulu 30 Alila Oluwandagiriza so nga ate eri mu Arua zuba ku diguli 29 era nga tusubirawo Oluwandagiriza. Ebitundu ebisinga obungi eyo mu nsi zo bunaayira embeera obudde ejja kubeera nga ya musana. Nairobi bugumu kuba ku diguli 26 so nga ate eri Dubai, Cairo omusana gujja kwememula okutuuka ku diguli 40. Eri London wajja kuba era omusana nga gwaka wadde nga ebbugumu lijja kubaako wansi kutuuka ku diguli 15. Ebisingako awo nno ojja gendako ku mutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bugulaba ku lutimbe. Beera bulungi.